abade babuuza saba yimbi ayocheza Afroganda King akoza atya uno mulese nyina akirifying esonga eno muzeyi esonga ya post eno ngeyi eso muli ku social media chiri chitia how true is this thing Mwena jitadeyo Mungene mjetegeleze Mkubaganye kebilo uzo Nenga chemani Abasika bajila bientu Ya bana abali kusocial media Bunga bucheza nyo wagamba Mzee laka yonomivu nomi ngaraba Kasima wagwan Abasika bunji bila supporti nze Ya Tulogo chilabi nao chilaba Nenga Mgamba tuino kuspreading one love Tuino kuyagaliza No kwe lifting up Fetulo uzanti Nesaba imbi Afroganda King Of course a one big eye Uza kwa tura tandikia Abatula ku KBS sasa nime na kuera kuna mwana. Chechiliwe ngama mcha. Yeah. Well big eye binje bitambula ku social media tutandi kireo fena fena nta tuzira baba na bakumi omulirawo ne tugaka tukunonye ko tuli chitufu ekigenda maso. Wavudde yo no tutegeza anti omukuba yembi abagenze okubanga bali presenting Uganda mu Grammy Awards. I want Eddie Kenzo fena tumumanyi. Ntali selfish. How sure is that reason? Etanga bina koze gun posting yange. Niba nina koze posting yange. Not just any number, but the truth. Mazima wakola chini. Agakao. Kustegeda. Nengamba anti, it's sad, oba, it's unfortunate. Nti Kenzo chasa wade kuangula award. Yes. Ya beat. Nengamba, oba, in fact, I call him my neighbor. Because truth is my neighbor. Ati yasa wade kuangula award. Sanga singa, what they are going to buy in the Avalanga, I'm sure music, Avalanji, America, Spice Diana, Shiba, Epas, Andre, Banji, never do, Stegate, never a banji, Stegate, Osanga to Andiba Dinga, Singa to Wangu Dow, Omi and Wangu, and Wangu, Iwala. Well, I'm Susa Yelemeses, I want to another Wanga, they are nominated. Antikatia Wangu Jira, Ninga Banti, Naye. Msajja ye msajja le mira contacts okay abayimbi banje bazimusabye to be honest yes msajja contacts ngabamu wagamana ama approaching in so many ways ni msajja take out this mbira mstegera it is almost 9 years down the road mstegera okuvaluya representing our BET tutufunanga yo any other nomination you get the call wange echo kugwango labira dalanga honestly chogamba chikola TMT Gamanti Wanga Limba. Amatunga Baimba, Manabaimba, Bakola Soha. Much as Avana Baimba, Naye Togedeko never close friends by Edikens and Gambanti. Ya Gambanti. Goloza, again, a Kuanga posting us in the number Zaba India, the online social media, Kuaya Gamba, Tanafuna Mutajan Gamanti, Paku number beyond the Majority Gamba. That is the take. Alimba, can you jababu what happened in Azaba? Very soon, jababu what happened. Okay. Mujja kucheebuuza kiri okwad nnyo okitegeera so wentuukira okukola posti ate bantu bangi nze just navuddeyo buvina enkijja mabega n'enkireeta mu maaso naye nga abayimbi bangi bakyogera omanyiza ndi open saagala kubeerayo nga nekwesi nabyogeereyo balibali njagala nnyo nembeera open okitegeera basi na mutima ogwo so bayimbi babeereyo mu meeting wabe mukuukulu navuddeyo nze nembyogera era bangi they are calling me to thank me oli musajja ali brave kubanga tulaba nti Ate kyanjawulo nnyo nti kuba yimbi bonna big eye musajja gwe tusuubira kugamba nti agenda kwogera anything negative about Eddie Kenzo ku watu abolugendo lwamwenga mawutandika babiri from the scratch mubeddewo from so far away kati netulowooza nti big eye waviireyo n'agamba nti amusuuza wanone wano anoomyemu enza okubanga ensonga emu egumba ku watu laba mu 2014 ng'era gwe muyimbi omu yavaayo netulaba nti wajjawo however tewali involved naye rango zezaaliwo nga BET ejja nti Big eye, he did his singing bazaar as what is the work as quant stuff. Kadam Ludig will go to later Grammy and implant Big Eye Gamma, Tiamu Suzon, Arabica, Noma, no Kuangataga numbers, you know. However, on his side, the Boba to Gamba want to win. Tiamu Suza is the very honest man, Gogamant, Yambako, and no Eleven to Angi Bayambi. Atera Boba Gamba, Tiango Mutachina, Mokono Kuana, no Kuan nominated in Mugrammy, Wabula, Chidi Variaba Management, Agama, Tiamu, and so I see the issue is the connection and contacts. Omanyi katonda wabanga a blessing abako gamba aita mu bantu katonda akolera mufi when God wants to bless you with money tajja kuja azisule aswazi samulenzi ku kutegera nenga gwa musabide musanju ga saba deyo nga musaba gwa zo musanju katonda nyamanja kala kola kino katonda wange bichi bichi aso kuchi samu kutegera nenga kuwache
So kati bwabanga katonda ajja nakoleza kando ye. Naffe abayimbi ba Uganda abalala natukwasa candles. Okitegeera bwabe akoleza eno. Nenga tujja kukoleza ku candles abantu balala. Olw'okubooza bwejja kuzikira. Tegenda kuzikira. Koleza tubeere bangi. Nga bw'olaba nti aba Nigeria babeera mu kati oba mu awards ng'omanyi nti bangi. Olw'ogulu watawangula waneno onajja kuwangula waneno. Tegeera. Beera nga tumanyi nti nno. Kale bwatawangudde mu zino. Tulinayo gundi mu ziri awards. Ajja kukwata. Okitegeera. Naye katubeerawo nga tulina hope etya. Emu. Emu. So watumenya. Batumenya lumu. Naye gw'olowooza mu nyimba zetukubye omwaka ogw'edda BI abayimbi baffe bonna bano. Webanga muzona zonna honestly oluyimba lwa nominating mwe badde lulu tufu oba nyingi zadde zikwalifying nga mwabaddemu engeri y'ekikono. Zikwalifying nga njagala ofuna obudde oyite mu nyimba z'abayimbi bawano. Ndongo bagikubye. Saga twenyumi. Kituufu. Ndongo bagikubye. Gikubye. Eri ebbanga ddene. Emyaka mwenda mingi bro. True story. Ky'ogamba tetulina. Kiki ekyo tuliko. Katuba tulagawa. Bigeye gwe ng'omuntu omugoloza. Nga tufunanga muka ya national breakthrough huko nakana. Biri ya biri mwebili ndongo jokubye. Singa nomecho yuzo zibade very fair. Bandi nominati za luyimba chi olwafe. Kuva mu Big Eye Music. Ni waganti kaka tu nominati ngeru nulimba luso logena mafrima. Anti we nalo onda yonzi. Patja nga mani ya kaliza. Ustegira. Ni nga chunacho gede kuwa wantu mwona. Orepresenti. Kuwa industry yona. Ni Uganda yonu kutwaliza wama. Because we agende yonu nagama nifungu in my country. Tuk is a meaning yacho. To go and meet a damn chogira, so catch it again, stegira. Because we are forgotten my country, Abagam is forgotten you and you and me. Fena, make a forgotten and my country, and also a call is a candle. Yamuna country, no. Now, Eddie Kenzo, you may be a single spreading a love, unity, peace. Boros and song in Rachi Vatan Amanga, but in the Ravanochi, Wapimirakochi. Chengamba, Mumauri, now Aveda, you must also spreading Avana and Uganda, love, peace, unity, and togetherness. Katibu mbanga mwema njini muga mbate mwabea na ibanga denya teni muga nti umusajia wane wano ya noma. Bigambo biogera biogezi, bigambo biogera biogere. Okay. Ezo tukolo action. No. Ezo tukolo biogera wano newe eteka kukundi, newe sako make up. Obuvumu obujja kwa abayimbi bangi eyo nsolo nkambo babiji baze boogera nti amusuuza one wano tali kiria bulungi naye ate nga basigalayo mu nkukutu tebakiteta mu kamera ng'obuvumu obujja noga nti kuluno Big Eye kandi presenti nga abayimbi njogere kino anti nze siri munafuusi ndi open ndi straight forward kati abo bati omuntu ati abeera munafuusi otegedde abeera eyo nayogera eyo nageeza ebisige yaman I know yeah a true man I come nakugamba true person mwana wekitewekiti tiwapi Echigo. Yeah, kolabo tuwe, tukusavye, give us tulabe, kumakane ndala zake, mstegira, istanga la cheyungiri. Awagizi ba msuza habari wade ba gamba, tuwachi Big Eye post enu, tweet enu ya jikozo wa post nanga, nga tumaza kulemele wa kule ita Grammy. Luwachi ya jikozo nga baka nominati inga Kenzo ba gamba, tipo unawo jilese chirunji, newano chibi, luwachi ya linze kone tu faili inga, na alioka ayocha. Bulichino chwa kono wabude wacho. I know. Everything has its own time. Ate bulichino chitu kila, uwele wabude wacho. Kati time yeye yakoze echi wedeo yatuse nga time yeyo bwa olaba bwa azimadda edanga bwa azimnye nti azimadda kati time etuse okutegeera okulada akola chi okulada kadadda okutegeera kati time naye abayimbi banji wano abasinga abayimbi abebweru namuwona abanene social media handles amweze ya verified zendoza mba muiziganya ko online chiba changu cha kufuna namba ya mwimbi goyagale goza buli muntu ali mu industry wano agena funa namba ya mwimbi weyinga ise mu Kenzo kwa nete yaita mu mwimbi wawa connection is not all about bayimbi okka I know connection is chipa chino ni nyo tutegera opening doors iyi mwezi je ezendya ulo tutegera so it's not about the gundi gundi binji ndugu wana gama ndugu wana tuka wali itano bozi na bozi na bozi tutegera just what tuka wali na wali na wali Ekitegeeza ensonga eno Big Eye tuzzaayo kukyaliwo mu 2010 ku BET nti oboolyawo bwe kibanga kiri bwe kityo osanga ne webbaka ensonga kasiku gye yayogerako nti oboolyawo yali ntuufu nti endongo ya Big Eye wadde yali muganda wa Musuuza waliwo ekikono n'embeera nti kati tulina okwetegereza tulabe waaki okitegedde kisobola okuverifaayi nga kukyekyayogera n'ogamba sure so it's the time to verify like to how can we say that oba bakiyita okuddamu okwetegereza